Kintu and Nambi from Tales From Uganda. Awolwatuka. Edde nnyo waliyo omusajja bali bamweta Kintu. Era yali musajja bambi mwavu nga munaku, yabeera nga ku nsi yekka nga alina ente y'emu bweti, nga yali emuwa ekyokulya nga agifunako obusa n'agifunako n'amata nga era byali alyanga. Munnange lwali lunaku lumu abasirikale ba Kabaka, waliwo Kabaka nga bamuyita Gulu. Era Gulu yabeeranga waggulu. Kaakati lumu abasirikale ba Kabaka Gulu baba bayitaayita ku nsi nga bali ku nsi, ne basanga Kintu nga alina ente ye atambula. Abasirikale ba Kabaka ne bagamba, kana akasajja akanaku ka Kintu kabeera katya n'ente nyiira bweti? Munnange abasirikale nga bakwata ente ya Kintu nga bagitwala. Kati bambi Kintu n'abeera awo nga talina kyakulya, ente ye ebadde muwa amata bagitutte, ente ye ebadde muwa obusa bagitutte. Kati abasirikale bwe bakwata ente ya Kintu bagitwala ewa Kabaka Gulu yabeera nga waggulu. Munnange lwali lumu nga Kintu ali ku nsi, muwala waggulu bali bamwita Nambi, muwala waggulu Nambi n'ajjako ku nsi okukyala. Era yajja n'abasirikale nanti muwala wa Kabaka. Kati aba ayitaayita ku nsi n'asisinkana Kintu. Kintu neegwanyiza Nambi. Nambi n'amugamba, awo oba onsiimye nga kituufu olaba ng'oyagala kumpasa? Jangu ewaka, jangu ewaffe, taata naye akusisinkane, jangu osisinkane taata wange. Taata wa Nambi yali Gulu. Munnange nga Kintu akkiriza ng'agenda ewaabu wa bannambi. Watuuka eyo, Gulu n'amugamba, munnange wadde oyagadde muwala wange naye tomala gamuwasaawasa bw'otyo. Era n'amuwa obugezo, n'agamba ngenda kuwa obugezo kasito n'abutuuka ng'obutuuse bulungi, nga mukazi w'omukuwa, muwala wange nga mukuwa, nga mugenda nga mutandika obufumbo. Kintu n'agamba tuwale buzibu. Munnange Kintu ng'amuteeka mu kayumba kaali ka kasiisira. Edda ennyumba zaali nga za busiisira. Kintu ng'amuteeka mu nnyumba nga bamuleetera ekijjulo ky'emmere. Mmere yali nnyingi nnyo, ne bamuleetera emmere ne bamugamba agirye agimalewo. Kintu neyeebuuza emmere ng'egyagenda ogirya yona yona agimalewo. Emmere yali nnyingi nnyo. Munnange Kintu ng'atandika kulya mmere. Alyampola mpola emmere, emmere nnyingi nnyo nga tamanyi kyakugikolera. Aba akyali awo akyali emmere, abantu bamulese, abasirikale ba Kabaka bamulese alye bulungi emmere ye mu kasiisira ke. Ekinyonyi kirabika awo mu ttaka, ekinyonyi ukyalabika. Kintu n'ayiwamu mange emmere yonayona gye layina ku gundi ku siniya, n'agiyiwa mu kinnya yona n'agimalawo. Kaakati ekinya nekimani nekyeggala. Abasirikale ba Kabaka bagenda okujja nga Kintu emmere yona yona agimazeewo. Ani bagamba omusajja ono w'amaanyi, emmere yona yona agiridde n'agimalawo, nga bayita Kabaka. Kabaka Kintu amazeewo emmere. Kabaka nga yeewuunya agamba, omusajja nga w'amaanyi ono, ekijjo kyono kyona kyona kitumuwadde akiridde n'akimalawo? Munnange nga bamutwala ku kagezi akookubiri. Akagezi akookubiri baamuwa embazzi ne bamutwala eyo ku lwazi, ne bamugamba yasa olwazi. Naye bannange nga naawe ng'egyo okirabamu okwasa olwazi nga tekisoboka. Naye lwakuba Kintu bambi yali musajja wa bisima, yalina emikisa gye yalinako bajjajjaabe, baamuleka awo n'embazzi ayasa olwazi. Aba akyali awo ng'alowoozaamu engeri agenda okwasa olwazi. Munnange ng'olwazi lutandika kweyasa lwokka, ng'era olwazi lwamala okweyasa. Kintu ng'ayita abasirikale ba Kabaka nga bagamba, olwazi ndumaze. Era Kabaka bwe yajja n'agamba bannange, musajja ono nga taasoboke, musajja nga w'amaanyi. Kwegamba Kabaka yali ateseewo obugezi obwo, nga kwegamba alinganga ayagala okulemesa Kintu okuwasa Nambi. Naye lwakuba Kintu bambi alina omukisa ng'ebintu byekolako byokka. Munnange
nga baleta akageza akokusatu. Akageza akokusatu, kabaka guru, na gamba Kintu, jangu. Na mutwala kufamu kuchigo chente nyingi nyo. Kabaka ine chigonga mulimu ente nyingi nyo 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 nyo. Kakati, kabaka na gamba Kintu. Nti kakati njagala muntezino, ogende olonde mu enteyo, jeba kujako. Obo jukila mkusoka nti, abasirika ya kabaka, batu wale ente ya Kintu, bali baze kunsi. Munange Kintu ngaloza munga gamba. Ente ngena jifuna nti eno. Kati abakyali awo yeroboza, enjuki neja nemugwa kukutu. Nemugamba kakati, ente jengendo okugwako, yente eyo jibatwala. N'endala gye nabanguddeko, yente ente eyo jiyazaala. N'endala gye nabanguddeko oluvanyuma, yente eyo jiyazaala. Munnange, kabaka tiyategeera n'abasirikale ba kabaka tibategeera ng'enjuki eyogera ne Kintu. Kakati nga enjuki ebuuka mu bbanga ng'egenda ng'egwa ku nte yasooka. Kintu ng'atambula mpola mpola. Naga nakwata ku nte. N'agamba yene nte yange abasirikale bo gye baatwala okuva ku nsi. Kabaka ne yeebuuza musajja ono ategedde atya? Musajja nga mugezi. Munnange enjuki n'ebuuka era n'egenda n'egwa ku nte endala ente eno gye yazaala. Kintu ya natamba nakwata ku nte eyo enjuki kwe yali gudde. N'agamba kabaka yene ente yange gye yazaala. Kabaka yani yeebuunya. Kwe gamba enjuki yagaana n'egwa ku nte zonna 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 zonna. Ezava mu lunyiriri lw'ente eno ya Kintu gye baali batwala. Era Kintu zonna zonna ente yamala n'azikwatako n'azisongako. Munnange kabaka gulu ebiseera eby'edda nga kabaka waba ayogedde ekintu kyali kyekyo era nga kabaka bw'asuubiza alina okutuukiriza. Munnange Kintu nga bamuwa mukyala we Nambi naye nga bamugamba nga kabaka agamba Nambi. Bambi gweteeke mangu, muve wano nga budde bukyali, waliwo Baganda bo, basaagala ogende nabo. Nambi yayina bannyina, yayina mwannyina nga Kayikuzi, n'aba ne mwannyina Walumbe, bonna baali bannyina ba Nambi. Kaakati Nambi nga yeetegeka bulungi, engeri gye yali agenda ku nsi n'akwata enkoko yaawo, yagenda n'enkoko. Munnange, nga batandika lugendo kujja ku nsi Kintu ne mukyala we Nambi. Kati we batuuka mu kkubo, Nambi n'ajjukira nti yeerabidde obulobwe. Obulo bwali bwa nkoko, kuba yajja n'enkoko ng'enkoko erina okulya obulo, ate ku nsi tekwali bulo. Nambi n'agamba kakati omanye Kintu, genda n'enkoko eno, kanzireyo mangu, ndeete obulo. Munnange nga Kintu akomawo na nkoko, Nambi n'addayo aleete obulo bwe yali yeerabidde. Agenda okutuuka ewaka. Nga muganda we Walumbe akomyewo. N'agamba Walumbe n'agamba, mwannyinaze, obadde ogenze nga tonsiibudde? Nedda. Ndina okujja naawe ku nsi ntegeere gy'ogenda okubeera. Oli mwannyinaze, nga kulwaki ogenda nga tonsiibudde? Nina okutegeera gy'onaabeera. Nambi n'agamba nedda, tata yagambye sigala tojja bambi. Walumbe n'agamba nedda, nina okujja naawe lazima ntegeere bambi gy'ogenda okufumbirwa. Munnange nga Nambi atasobola kugaana. Nambi n'agezaako kwebuzaabuza aleke Walumbe naye nga Walumbe oledde agenda kumugoberera mpaka. Era ng'ekkubo yali alitegedde Nambi ly'agenda okwata. Munnange Nambi ng'akomawo era yakomawo ne muganda we Walumbe. Kaakati oba abeera ku nsi, Nambi ne Kintu ne bazaala omwana waabwe yasooka. Munnange bazaala omwana waabwe eyasooka, Walumbe n'amutta. Kati Walumbe bw'amutta, bannange ne bagaba bannange mwannyoko ono, Kintu n'agamba Nambi mwannyoko ono nga taasoboke. Kati mwana waffe asoose guno bamuse, tugenda kukola tutya? Munnange, Nambi ng'atuma omubaka agende abuulire taata w'eggulu ngeri Walumbe gy'alaba amazeeko emirembe. Munnange nga Kintu ne Nambi bazaala omwana waabwe ow'okubiri. Era Walumbe nga mutta. Obubaka bwali butuuse ewa kabaka Gulu. Era kabaka Gulu
n'asindika mutabani we omulala yandibadde nga mwannyina wa Nambi, bali bamuyita Kayikuzi. Munnange Kayikuzi ng'ajja ku nsi akwate Walumbe amuzzeeyo. Era Walumbe bwe yategeera nti basindise Kayikuzi, Walumbe n'adduka emisinde mingi nnyo. N'agenda ne yeekweka mu kinnya kye bali bayitanga Ttanda. Era ky'ova olaba nti nnaku zino abantu bafa kuba Walumbe engeri yadduka ne yeekweka mu kinnya Ttanda, Kayikuzi teyasobola kumufuna. Era Walumbe avaayo mpola mpola n'atta abaana b'abantu ku nsi kuno. Era okufa we kwatandikira, Walumbe avaayo n'atta abantu n'addayo, avaayo n'atta abantu n'addayo. Nanga we nalabira. Let's go to bed now. Sula bulungi. Good night. See you next time for another bedtime story with Tata Musa.